Mu mawulire agakagwawo, breaking news, Honorable Nyeko Derrick akiikirira abantu ba Makindye East mu Parliament wetwogerera nga avudde mu kalulu aka 2026. Nyeko Derrick ayise ku mukutu gwe ogwa Twitter oba X n'omukutu ogwa Facebook n'ategeeza eggwanga nga bw'atagenda kwesimbawo mu kalulu ka 2026 ku kaadi yonna ey'ekibiina kyonna, wabula ategeezezza asigadde akyastandinga ne bannayuganda ne bannamakindye East wamu n'ekibiina ekya National Unity Platform. Mu kusooka amawulire gano tusoosa ne tulowooza nti oba peegi ye bagihakinze, wabula ne ku mukutu ogwa X n'agenda maaso n'okuba ng'ateekayo ensonga eno okwongera okukakasa nti ye akalulu ka 2026 nga takakiddwa tagenda kubeera ng'akeetabamu. Agamba alina obuvunaanyizibwa obulala bw'agenda okuba ng'asaavinga mu kibiina ekya National Unity Platform ate era ne mu Makindye East gy'abadde akiikirira. Oli ku mukutu ogwa Red Zone TV weebale kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okuba nga gy'otulabira, ate naba kuba ng'osubscribinga kkirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko, kwata kade ka notification obeera omu ku abo abasooka okumanya buli we tuba tutaddeyo. Nsooke nkuwe details nkuleetere n'ensonga lwaki Nyeko Derrick yandiba ng'avudde mu kalulu, atadde ekiwandiiko ekinene era nga bwengenda okikusomera owulire biki byayogedde ng'alekulira ekifo kino. Nyeko Derrick tutegeddeko oba ngenze maaso n'okuba nga nnoonya ku nsonga lwaki mu kalulu babadde afuganya nabo wano nno webiconfusingidde abantu. Emabegakawo gye buvuddeko nakuleetera abavuganya nabo ku kkaadi y'ekibiina kya NUP kubaddeko omukulu amanyiddwa nga Sandy Mosh, abangi bwe bamanyi nga Mr. Mosh. Kyokka ate ono yasigadde ku bwa kansala Makindye East LC5 abadde akiika ku City Hall era yasigadde ne kaadi yamuweereddwa dda. Kubaddeko omukulu amanyiddwa nga Sekidde Robert, abangi gwe mumanyi nga Tafu B, ono nga naye mukozi wa NBS, wabula ye tetunnamanya kiddako era tubadde tumanyi nti amaanyi gabadde geewunzikidde nnyo ewa Honorable Nyeko Derrick, wabula kakati olunaku olwaleero akedde n'akuba enkyukwe bannankyukakyuka bannamakindye East nga bw'ategeezezza nti tagenda kwesimbawo mu kalulu ka 2026 era agambye tagenda kulinda kumusindiikiriza, tagenda kulinda kuvuganya ate ku kaadi, tagenda kulinda kuteekawo mbeera ng'abantu abalala. N'ategeeza nti kan stepping down ng'obudde bukyali, ekisanja kyenkulembeddeko kimmala, omusajja ono azze akwatibwa emirundi egiwerako nga bw'ogenda obbiwulira kubanga n'ebyafaayo bye bitonotono ngenda kubeera nga mbikutuusako. Honorable Nyeko Derrick kakati ate tubadde tukyali awo ne Bobby Giant oba Tasi Calvin naye n'alangirira n'ategeeza nti akkiriziganyizza n'ebyavudde mu kulonda okw'akakiiko ka EMC. Kaadi gye baagiwadde agamba agenda kuyimirira emabega w'oyo eyaweereddwa kaadi. Jjukira Bobby Giant ono y'omu ku bafoot soldiers abamiddwa kaadi ate ng'abadde w'amaanyi nnyo ku ground ku social media ne ku kitebe, wabula kaadi teyagifunye ey'okubeera meeya omusaidize ejjinja eyo. Bobby Giant abantu abasinga badde bamusuubira okuvaayo okuwanda omuliro ng'abamu bwe baawuliddwa, wabula avuddeyo n'ateekawo ekiwandiiko ngenda kikusomera ate ku nkomerero ngenda kuwa obumu ku bubaka obuvudde mu bannankyukakyuka ab'amaanyi ababadde bawabula abamu ku bantu abavuddeyo ne boogera ebigambo byonna ogenda kubifuna. Kakati wuliriza nga sinaba kubanga nkuwa emboozi eya Nyeko Derrick nga bw'alekulidde, kkiriza nsooke nkuwa message okuva ewo mukulu amanyiddwa nga Bobby Giant then nzije nkuwe olugero lwaki Nyeko Derrick alekulidde. Kakati wuliriza Bobby Giant naye bw'ati agenze ku mukutu gwe n'awandiika ebigambo bino nga bw'obirabaawo era bw'engenda obikusomera mu ddakiika zino entono. Agambye nti I write today not in defeat but in renewed strength and gratitude. Mpandiika bino olunaku olwaleero si mu kubeera nti mpanguddwa, si mu kunafuyizibwa oba okupondooka, wabula okubeera nti nfunye ate amaanyi amapya n'okwenyumiriza mu nsonga zino omulundi omulala. Though the path to Jinja City Mayor wasn't laid out for me, I accept the decision with humility and a commitment to our collective struggle for a better Uganda. Nti newankubadde kaadi ey'okubeera meeya ow'ekibuga ky'Ejjinja saagifunye, wabula nzikiriza okusalawo okwakoleddwa ab'akakiiko ka EMC wamu n'ekibiina ekya National Unity Platform kubanga tukyayina ensonga ennene ey'okubeera nga tuggusa. Omukulu amanyiddwa nga Tasi Calvin abanyi gwe mumanyi nga Bobby Giant bw'ati bw'ategeeza. Thank you Mr. President, Secretary General and the Party Electoral Commission, my team and the resilient people of Jinja City for choosing what is right for the party. Your efforts have not gone unnoticed. Yeebazizza President w'ekibiina ekya NUP, neyeebaza Secretary General, neyeebaza wamu n'akakiiko aka NUP ku mirimu engeri gye kagenda maaso n'ogikuwasaganyaamu n'ebintu ebifaanana bwe biti, era n'ategeeza nti agenda kutambula n'ekibiina kye nga bwe yasalawo, n'abaako n'ebyakootinga awo bye sijja kusomera kutwalamu. N'agamba I remain committed, hopeful and one with you, nti nsigadde ndi mumalirivu nina essuubi ate era nga nkyali wamu nammwe
ategeeza abantu b'ejjinja wamu ne bannayuganda bonna. Naga congratulations to Mayor Kirunda Mubarak. Congratulations ayozaayozezza eyaweereddwa kaadi n'amugamba leka tusigale bumu ate era tukolere wamu okulaba nga tutuukaawo ffenna oba oliawo tubadde tuyaayaanira omukulu amanyiddwa nga Tasi Calvin oba Bobby Giant oluvannyuma lw'okubeera nti tafunye kaadi. Kakati awo njagala kubeera nga nkujjawo nakugambye eno gye bayita Red Zone TV. Webale kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira bw'oba tonaba kubanga osubscribe nga kikole tugenda kubeera nga ate tutambula ffenna. Kakati Nyeko Derrick omubaka akiikirira Makindye East nze mmaze okukakasa kuba nkebedde ku mikutu gye gyonna ng'ategeezezza nga bw'atagenda kwetaba mu kalulu ka 2026 olw'ensonga oba oliawo zaawadde. wulira ekiwandiiko ky'ataddeyo nga bwe ngenda okuba nga nkikusomera. Agambye bw'ati: I wish to extend my deepest gratitude to all who have believed in me throughout the years I have been entrusted with leadership. It is with a heart full of joy that I have served you with honor, respect and a deep commitment never to betray the trust of your vote. Nti ntuusa okusiima kwange eri buli muntu yenna antaddemu obwesige naddala emyaka gino gye nsobodde okubeerawo mu bukulembeze nga mbakulembera. N'ategeeza mbadde musanyufu nnyo okulaba nga nsobodde obbasaavinga mu kitiibwa with respect ate n'okwewaayo okulaba nga sibalyamu lukwe n'ekibiina kyange nga sikiryamu lukwe ne bannamakindye East mwenna nga sibaliddeemu lukwe. Wuliriza message ya Nyeko Derrick gye tuliko ategeeza eggwanga nga batagenda kwetaba mu kalulu ka 2026. I know this decision may not be easy for my team and supporters to receive, especially after our strong belief that we would once again win the Makindye East MP seat. Agambye kino nange nzikiriziganya naye nti mmanyi okusalawo kuno kuyinza obutabeera kwangu nnyo ku receivinga naddala eri abawagizi bange ababadde banzikiririzaamu nga ffenna tubadde tukimanyi nti ne ku mulundi guno mbadde nsobola okuwangula ekifo kya Makindye East mu parliament mu kalulu ketugenda mwaka 2026. Ffenna tukimanyi nti mbadde nsobola okuwangula era mbadde ngenda kuwangula. Kiyinza okuba ekizibu omuntu okukikkiriza naye munnange kyekyo kyendi mu kubagamba. However, after deep reflection I have made the difficult decision not to offer myself for election in the coming polls. Nti newankubadde tubadde tusuubira nti tujja kuwangula nze ne ttiimu yange, wabula oluvannyuma lw'okureflectinga okulowooza ennyo n'okutunulira ku biki ebiyinza okuddako n'ebirala byonna bye tuyinza okuba nga tukwasaganya mu nsonga zino ez'okulwanirira enkyukakyuka, nsazeewo okukola okusalawo kuno okuzibu, okusalawo kuno kwenkoze okuzibu okwokulaba nti mu kalulu ka 2026 kanneeweeyo nneme kukwetabamu. Oba oliawo olw'obuvunaanyizibwa obulala Nyeko Derrick ayogera ategeeza bannamakindye East ne bannankyukakyuka bonna n'eggwanga lyonna nti akalulu ka 2026 sigenda kubeera nga nkabeera. Muwuliriza, this choice does not diminish the journey we have worked together nor the victories we have achieved. It is my hope that the spirit of unity, resilience and service to our people will remain stronger than ever. Nti okusalawo kwange kuno oba choice eno gye ngenze nayo si kigendererwa kyange kyakubapondoosa oba kubamalamu maanyi mu lugendo lwaffe tutambudde ffenna. Si kigendererwa kyakulaba nti mbamalamu amaanyi ku buwanguzi bwe tutuuseeko ffenna, wabula lino ssuubi lyange n'omutima gwange n'ebirowoozo byange n'okulemerako n'okuweereza okulaba nti ffenna wamu tusigala nga tuli b'amaanyi n'okusinga bwe twali tubadde. Nyeko Derrick, I remain the man of no corruption, no problems. Nsigadde nga nze omusajja atakkiriziganya na nguzi era no nonsense man ku nsonga z'enguzi, ate era nga watali nguzi mba siina buzibu, naye nguzi weebaawo mbanja kufa n'omuntu. With humility and gratitude, Honorable Nyeko Derrick nassaako omukono omubaka akiikirira abantu ba Makindye East abagambye mu kalulu ka 2026 sigenda kubeera nga nkeetaba. Mukatiwulira ensonga entuufu lwaki Honorable Nyeko Derrick avudde mu kalulu tennaba kubeera ng'etegeerekeka, wabula nze nkugambye simanyi oba wabaddewo okuteeseganya kwonna oba nga Nyeko Derrick ayina ekifo ekirala wagenda okuba nga asaavinga oba ensonga endala yonna nkuwa mawulire nga bwe gatambula. Mu constituency gy'abadde
akiikirira oba gy'akiikiridde okumalira ddala akabanga. Nyeko Derrick kino kye kibadde ekisanja kye ekisooka, era njagala kubaako ebitonotono byenkuwa ebikwata ku Nyeko Derrick ono by'obadde tomanyi nkakasa. Nyeko Derrick y'omu ku babaka ba paalamenti ababadde abato ku myaka 33 Nyeko Derrick gy'alina we twogerera, kubanga yazaalibwa mu mwaka gwa 1992. Nyeko Derrick ansingako omwaka gumu, ansingako emyaka 2 gyokka, kyewuunyisa. Nyeko Derrick y'omu ku babaka ababadde abato mu paalamenti y'eggwanga erya Uganda, okuli ba Honorable Zaake, okuli ba Honorable Alan Sewanyana, Alan Mayanja, okuli ba Honorable Frank Kabuye ne Nyeko Derrick kwabadde. Wabula ku myaka emito nga bwe twalaba Zaake nga stepping down ku kifo kya Ssaabavubuka mu kibiina kya NUP, Nyeko Derrick naye bw'atyo ateekinze challenge okulaba nga ate ava mu kalulu ku myaka emito. Abantu abasinga bwe bandibadde balulunkanira okuzaako emabega okutegeeza ku Nyeko Derrick yaani. Omukulu ono ye Derrick Nyeko Keko yazaalibwa mu mwaka gwa 1992 nga bwe nkugambye. Musajja munnabyabufuzi, musajja mulimi, ate we twogerera mbaka wa parliament mu parliament y'eggwanga ey'e11 eyatandika 2021 egenda okukomekkerezebwa 2026 era ng'akiikirira Makindye East constituency. Asaavinzeeko nga shadow minister ow'ensonga z'omukulembeze w'eggwanga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ensonga z'ebyokwerinda presidency and security wakati wa 2021 ne 2024. Yaddamu n'asaavinga nga bamujje mu eyo cabinet, nga bamujje mu ekyo ekifo position eyo ne bamuzza ku bwa shadow minister defense and veteran affairs wakati wa 2024 era ng'eyo position agenda kugivaamu 2026. Abatamanyi kino kye kitegeeza gavumenti zibeera 2 mu ggwanga, kati gwabitegeera wano njagala owulirizeewo nnyo. Gavumenti zibeera 2 mu Uganda. Cabinet eri ekulemberwa General Kaguta Museveni ne shadow cabinet eno ng'ekulemberwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Shadow cabinet eno naye ebeera ne ba ministers. Era nga shadow cabinet eno kyetegeeza nti in case singa simmwe mubadde mu buyinza ffe twandibubaddemu era bwe tuti bwe twandibadde. Kakati singa gavumenti y'ekibiina kya NUP ebadde mu buyinza, Nyeko Derrick wakati wa 2021 ne 2024 ye yandibadde yali minisita ow'ensonga z'omukulembeze w'eggwanga n'ensonga z'ebyokwerinda. Kakati we twogera ye yandibadde minisita ow'ensonga z'ebyokwerinda n'ensonga ebyokwerinda by'eggwanga n'ensonga ez'abaazirwanako. Musajja mufumbo era nga mukyala we ye Ruth Kirabo Nyeko munnakibiina ekya National Unity Platform ate nga supporter owa omugendo gwa People Power, our power. Nyeko Derrick y'omu ku bavubuka abaasaavinga mu byobufuzi nga bakyali bato era yawuguzibwa n'ayingira ne mu kibiina kya NRM, wabula oluvannyuma lw'okwongerayo lw'okukyusa ssemateeka mutogikwatako ne beeyongera ebisanja, simanye ekkomo ku bisanja n'ekkomo ku myaka. Nyeko Derrick yategeeza kya abaatugamba ffe bakulembeze ab'enkya ekibiina kino kirabika si kisinza kibeeramu si kyabavubuka. Bw'atyo n'asala eddiiro nga NUP yakatondebwa y'omu ku babaka oba ku bantu abatono ennyo abaajoyiningirawo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bamaze okulaba nti oba oliawo ono yaliko essuubi. Nyeko Derrick yasaavingako nga Secretary of Student Affairs mu lukiiko lwa Uganda Youth Council olwa Market Zone mu mwaka gwa 2011. Nyeko Derrick oluvannyuma yalondebwako nga Secretary for Publicity mu mwaka gwe gumu ogwa Buganda Youth Council mu lukiiko lw'abavubuka Tabamiruka olwa Buganda ku mutendero gwa Parish. Nyeko Derrick yasaavingako eyo. Nyeko Derrick yasaavingako nga Youth Councillor owa Makindye Urban Council era Nyeko Derrick yabeerera mu kibiina kya NRM nga mwana muto, baamuwa kubeera NRM Youth Council Publicity Secretary for Kampala eyali omwogezi ow'abavubuka ba NRM mu Kampala. Ekifo kino ekyaleeta controversies oluvannyuma lw'okuba nti yeekyanga nga bakyusizza ekkomo ku myaka egy'omukulembeze w'eggwanga. Nyeko Derrick n'agamba nze bino sibibeeramu, at least kanveewo. Wano kwe kujoyininga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga n'ekibiina kya NUP tekinnaba kubeera nga kitondebwawo. Nyeko Derrick we twogerera nga munnakibiina ekya National Unity Platform era ng'agamba tasobola na kukivaamu bw'atyo bw'azaatambula. Azza akwatibwa emirundi egiwererako ddala on different occasions era ebiseera ebisinga y'omu ku baasinga okukwatibwa mu kampeyini eza 2021 kubanga yatambulanga nnyo ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nyeko Derrick azzenga akwatibwa okuva ebiseera ebyo paka ne wetwogerera olunaku olwaleero. Kinajjukirwa ennaku z'omwezi nga 5 mwezi ogw'e10 mwaka gwa 2024
His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yali ava ebweru w'eggwanga yajja ne Nyeko Derrick era bwe bakwatibwa ku airport Entebbe Nyeko Derrick ye yali omu kuba ye yali ne president bwe baali babakutte wabula oluvannyuma ne bateebwa president bamuvuga ne bamutwala ewuwe ne Nyeko Derrick bwe batyo ne bamuleka nga atwaliddwa ewuwe oluvannyuma ne bakola press conference ebirala ne biddako. Nyeko Derrick bamuzalira mu ddwaliro ly'Ensambya mu mwaka gwa 1992 era nga abazadde be abasajja bajja Padora taata we bazadde be bajja Padora taata we bamuyita Paineto Ofumbi ne maama we ye Mrs Florence Ofumbi be bazaala wabula Nyeko Derrick yakulira mu kukyalo ekimanyiddwa nga Wabigalo mu bitundu by'e Namuwongo mu kibuga Kampala era nga famire yaabwe yali y'abaana 6 yasomera ku ssomero limanyiddwa nga Ebenezer Primary School mu kitundu kinere ekyewabigalo n'avaayo n'agenda ku St Peter's Secondary School Ensambya gye yatulira senior ey'okuna then oluvannyuma n'agenda ku St Mary's College Lugazi eno nga gye yatulira senior ey'omukaaga era oluvannyuma n'agenda ku Kampala Film School eno nno gye yasooka okufunira diploma in filming ono omusajja muzannyi wa firimu mukwasi wa firimu n'ebintu ebirala ebifaanana bwe bityo era abadde mu entertainment nga bwinza okuba nga okitegeera ye Nyeko Derrick omusajja bwe twogerera alangiridde nga bw'atagenda kubeera nga avuganya mu kalulu aka 2026 era ategeeza nti tewali amukase tewali mbeera yonna emukase wabula yakkiririza mu kusaavingako n'abalala ne bajja bwe basaavingako tugezezaako okumunoonyaako tulabe nga tufuna message oba ekigambo kye tunaba kubanga tufuna omukisa ogwo wabula nja kujja mba updatinga ku biki Nyeko Derrick byanayogera kubanga kasa bwe babanga omukutu gwe tebaguhakinze kubanga kugambye gasoose kufulumira ku mukutu gwe then ne gadda ate ku mukutu gwa X ne twongera okonfaminga wabula emikutu gye egiba tegihakingiddwa message eno kakasa ajja kuvaayo ajja akole press conference ayongera okunnyonnyola naffe tujja kubeerawo okwongera ogikuwa byonna nga wana ababyogedde kakati abazze bajja nga boogera ebigambo ebiwanvu ennyo nga tebafunye kaadi balinawo wano message nga sinnagikuwa nyongera okujjukiza Nyeko Derrick abamu ku babadde bavuganya kaadi ye ekisinza okukonfusinga abantu kaadi ya Nyeko Derrick ebadde evuganyizibwako omwami oyo Sandy Mosh Africana abangi gwe mmanyi nga Mr Mosh kakati ate ono yaweereddwa dda kaadi kubeera kansala wa LC5 ku lukiiko olutula ku State Hall olwa KCCA era ng'akiikira abantu ba Makindye East nga eggombolola Nyeko Amina Sandy Mr Mosh kitegeeza mu kalulu ako yabadde yakavuddemu Nyeko Derrick abadde asigadde ne Ssekidde Robert abangi gwe mumanyi nga Tafo B nga gwe bavuganya naye ku kaadi eyo wabula nga buli omu akiraba bulabi ti Nyeko Derrick ajja kuwangula kaadi eberenga emuddizibwa wabula surprisingly Nyeko Derrick bw'atyo n'alangirira kyakalulu akavuddemu tetumanyi oba wabaddewo okuteeseganya oba waliwo candidate omu ng'alina gy'agenda okuva oba oli awo ng'agenda kujjewa Nyeko Derrick Nyeko Derrick ye nakkiriza nze kan stepping down ngende mpeereze mu bifo ebirala oli ku mukutu gwa Region TV bale kubanga okyagobera na gyosinzira okubanga gyotulabira bw'oba tonaba kubanga osubscribing osubwa kirira wansawo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade aka notification kakuyambako okubeera omu ku abo abasookera ddala okumanya bwe tuba nga tutaddeyo ensonga yonna ate n'oba nga togimiisinga nyongero bajjukiza ng'ennaku z'omwezi 5 mazaalibwa gange era lwe lunaku olw'okwosenkya wenca lwe lunaku lw'okutaano ku Friday ennaku z'omwezi genda kubanga 5 omwezi ogw'omwenda ngenda babulira n'emyaka gye mba mpeza nga sinakuwa message gye baweereza abantu message nevudde mu bantu ab'ekitiibwa ennyo abagoberera ennyo omukutu guno ate nga basajja bannankyukakyuka abaddala njagala ogiwulire nga sinnagikuwa kansooke mpiseewo kano katono nnyo Haji Kasujja omusomi w'edduwa akutegeeza nti gwe wenna alina ebizibu ebikusumbuwa oyagala kuganja oyagala kwongera ku mikisa gyo oyagala genda bweru wa ggwanga ebintu tebitambula bulungi nnyo akutegeeza nti mukubire ku nnamba eyo gy'olabaawo eri 0753 850753856464 akugamba nti ennamba osobola omukubira direct osobola ogenda ku WhatsApp ate era osobola n'okugenda mu buntu asangibwa Njeru ku luguudo olugenda Ejjinja ensonga ate eyo ne ziba nga zijja kuggweera eyo kakati njagala owulirize obubaka buno nga bugenda kuba buva ew'omuntu omu ku bantu bensinga okukkiririzaamu ng'obubaka buno bugenda eri bannankyukakyuka abazze bakyukakyuka era nga baliko ebigambo oboolyawo bye boogedde ebitasanyusizza bantu abasinga obungi mubawulidde nga bakireyiminga nze ekibiina nkikoledde nze mbadde w'amaanyi nnyo mu kibiina nze mbadde foot soja w'amaanyi naye sifunye kaadi n'ajjayo naye byamu oboolyawo ebiteetaagisa budde buno ng'ate babategeezezza kaadi eri emu tebasobola kujawuzaamu buli muntu abeere ng'afunako kati njagala obubaka buno mbukulekere
nzije oluvannyuma nsome comments zammwe bwe mba sizisomye ku video eno mbanja zisoma ku video eddako nja kusaba owuliriza obubaka buno bulungi nnyo oteeke comment yo mu comment section ate bwe kiba kisoboka busharinge omuntu yenna omulala abeerenga agenda maaso n'okubanga abufuna okusinga bugenda wa muganda waffe amanyiddwa nga Moses Waiza Bukenya Moses Waiza oyo ataweereddwa kaadi wabula n'abaako ebigambo ebisongovu byayogera wulira. Obubaka bwange njagala bugende eri mwami Waiza. Waliwo n'abantu abalala abayinza okuvaayo nga bafaanagana nga ye. Waliwo ate njagala ne bannayuganda bawulire message eno. Ekisooka amazima malungi okwogera era gayamba ebintu bingi era tugaagala nnyo naye amazima waliwo amazima agateetaagisa nga singa ogenda n'okozesa amazima ago oyinza okuba nti kyoyagala okutaasa kigenda kwonoonika nnyo okusinga kyoyagala okutaasa. Ogenda kukola damage y'amaanyi okusinga kyoyagala okutaasa. Bakuyita Waiza okulembeza amazima ago gogamba gotakkaanyizaako nago naye oyinza okukola damage ennene. Damage gy'osoose okukola kwe kulaga nti akakiiko akakulira ebyokulonda si ke kasalawo. Oba oli awo ate nawe gye wagenda mu kakiiko ako kakunominating. Ofiisi ya Secretary General nayo terina buyinza. Wabula n'otugamba nti waliwo akakiiko k'abantu 6 okutwala ne President. Akati kano akasooka ke baateekawo tukakirizaamu tekalina buyinza si ke kasalawo kubanga tusana okugamba nti waliwo ne audio gy'alina ng'oli agamba nti singa yategera nti biro teyandibizeemu then ekibuuzo lwaki teyalizayininga. Ekyo kimu. Ekyokubiri bwakaba akali akakiiko kogambye kaliko abantu 6 President akatuulako. President omukiririzaamu oba tomukiririzaamu. Kuba kitegeeza nti obanga yagabye kadi mu bukyamu nga teyazigabye nga goboozaagala kitegeeza ne President tukyasobola kumukiririzaamu. Kakati obukiiko oba ofiisi eno ey'akakiiko k'ebyokulonda ne ofiisi ya Secretary General then bw'oba omaze okuzigyamu obwesige kati campaign ogenda zikubira ani kubanga ogamba ogenda kusigala mu campaign era ogenda kusigala ng'okola bye badde okola naye kati ogenda zikubira ani nga zino ofiisi kubanga omulimu gw'ogenda okukola ogenda kusigala gukwataganya era ofiisi eno kubanga national platform eriwo politically kuba tulina people power tulina national platform. Therefore ogamba nti bye bakoze babikoze mu bukyamu ku bantu 6 oba 10 gwe bocomplainingako naye ng'ate akakiiko kakoze ku bantu abali mu 10,000 okwetolera eggwanga lya Uganda lyonna. Then ekyokubiri Waiza tobadde na kkubo lyonna lyobadde osobola kukwata kutuukirira abamu ku bakulembeze mu national platform okuba tegeeza ensonga eyo nga tugenze ku social media kwogera bino byeyogedde. Era mu kutegeerako nga Waiza kino kyokola kyokoze kigattako oba kizimbulula kibanga omuntu ali mu nnyumba okuggulira ababbi abalwana n'omulyango okugumenya ate gwe n'obanguyirizaako okubaggulira n'oggulawo olugi ate n'oyita bali mu nnyumba nti mujje twerwaneko. Ndowooza ensobi nnene nnyo. Waiza tekiba kitegeeza nti ekibiina okigyemu obwesige ate nawe oba okigyemu obwesige nakyo sirowooza nti banaddamu okutwala nga bakwesiga. Sirowooza nti wakyaliwo omuntu asobola okwesiga. Ekisooka tosobodde kukuuma byama newankubadde bandibadde obitegedde. Ekyokubiri tosobodde gumiikiriza mbeera eriwo. Naawe bwebanga bibikulemye okukola kiki osobola okuzzaako kankomewo. Ensonga ey'okubiri nga nkyali ku Waiza okimanya bulungi nti bino ebifo ebyabakansala bamemba ba palamenti abakulembeze bonna si bya mugaso okutuusa nga Museveni avuddewo. Era ne betwalondako bye mumanyi obulungi buli mutwalako obujulizi abeerubaga abewakisa abemakindi n'abalala.
waliwo mwami Mpuuga yali ropo ngenda akulembedde ensonga endala abo abagamba nti bafuutu soja nga bo balaba nti bakoze ekyamaanyi ennyo bayeewo omubiri endagano gye muyina mugiina naani ey'okulwanirira eggwanga ani alina endagaano gwe bagamba nti yasayininga wano okulwanirira eggwanga lya Uganda? Nkakasa nti buli muntu yeesobolayo nga bw'aba asobodde agende alwanirire eggwanga. Ekirala ffenna bwe tunajja okwesimbawo osanga ekifo kimu nga kiriko abantu 100 tunaagabana tutya ekifo ekyo era bwe tuba tetufunye ekifo ekyo obuweereza bwa butuvuddeko bw'obanga tofunye ekifo ekyo owulira nga sitwago tekyagenda mu maaso gw'olwa okomye tolina kirala ky'osuubira olowoozaako nga mumaze okufuna gavumenti mirimu gyenkana ki egigenda okubeera mu gavumenti njako ekyokulabirako tulina bannaffe bali mukomera ba Gaddafi ba Idi Mutwe bamatete bangi abantu bali makomera tuli wano kitebe kyaffe ne bannamateeka abamu abakwata aba National Unity Platform era nga tubalinamu essuubi nga tubaagala nnyo bannaffe abo nga bakola bye tasobola kukola nga babeera mu mbera gye tasobola kubeeramu naye bali mu kkomera aba balinamu essuubi ate kati be babalwanirira okuva mu kkomera abantu ba bulijjo aba balinamu essuubi kakati ate be balwana abantu bonna bafuna batya beyiro famire zaabwe zibeerawo zitya mpaka banava mu kkomera ekyo tekyagaana struggle kugenda mu maaso struggle eno erimu abantu abaafa bo nga tebalina kye bajja kuddamu kuganyulwa era nga gavumenti ekyuse ne batunuulira emisayi gyabwe gye baaleka struggle eno erimu abantu abaabula famire gyabwe ze ziri era nga tunakulaba na famire n'emu egamba nti ono muganda wa Kibalama yanonye kaadi mu Nuupu Kibalama yabula n'abalala tetunaba kubalaba kakati kiba kya buli az'amaanyi gwe okwesiima ennyo nti abantu bayinza okuba nga bakukkiririzaamu naye nga bakukkiririzaamu nga gwe si gwe ensonga ennyo naye nga bakukkiririzaamu wooli Kyagulanyi gwe gwogamba nti yagabye kaadi obubi era nga bwakuggyako engalo togenda kusigalawo ng'oyimiridde muvubuka ono abadde agenda tatalikwata atambula ne Balaam Simayi alwala bamuyita batya anvudde mu mutwe juzi yagenda mu ofiisi ya pulezidenti ne yeetonda bamuyita ne muvubuka oyo yagenda social media nayogera ebisongovu naye yeefuula nti yesu twaga akimanyi ebiringa ebyo ensi nemutunuulira ekisembayo era nga yakigatta ku nsonga ya Wayiza kyekya Mathias Mpuuga okuba nti alinza abantu batawadde kaadi mu NRM naki yagenda abawe kakati obubaka bwange eri abantu bonna abavudde mu National Unity abaagala okuva mu National Unity Platform kubanga enteekateeka nebaddewo atugimanyi bulungi nti waliwo abantu olede abaasabadda kaadi nga baasaba mu National Unity Platform naye nga ne mu bibiina ebirala baasaba nga wekigaana eno agenda eri owa Mpuuga era bwe kiyitamu eno oluusi ajja kusigaana Empuuga era once again kakati abo batafunye kaadi Mpuuga baayise bino bye byolekedde ekisooka Mpuuga tukimanyi bulungi nti akolagana ne gavumenti era ekyamugoba mu National Unity Platform yava ku ndono y'ekibiina bikikiririzaamu n'agenda Mpuuga kyazuulibwa nti abadde akola omulimu munene nnyo okukwata okuwamba okutta okusiba okutulugunya bannayuganda abo abawagira National Unity Platform kiri ku likodi naawe kati Mpuuga agenda kuyita ogenda omwegatteko naye gy'ogenda okwegattako tewali maanyi ga byabufuzi agasobola kukuwanguza wabula bwe kinaba kisobosa nga kyakuwangula mugenda kukola ebintu bibiri byennyini bye badde bakola namwe bye mugenda okukola singa bakuwa kaadi yaabwe ekisooka ogenda kutandika okutta ogenda kutandika okuwamba ogenda kutandika okubba nti okole buli kibi kyonna Mpuuga kyabadde akola kibadde kimwogerwako oba okyekasa kubanga ye process yaabwe gye baagala okuyitamu okufuna ebifo oba okufuna obuyinza kati ekibuuzo eno obadde olwanira ki kubanga ebyakuteeka mu National Unity Platform ne People Power kulwanyisa ebyo Mpuuga ne Museveni gavumenti bye bakola
kakati mukasera ke kamuntu okuba tofunye kadi eno kati ogenda kwegatta ku mpuuga ekikuwanguza olina kubaako butta olina kubaako bwosiba olina kubaako bwowamba ne mbabuzaawo weegasse mu kampu y'abawambi weegasse mu kampu y'abasi weegasse mu kampu y'abatulugunyizi kati ekibuuzo abantu bagenda okubuuza nti bano be bakola bampuuga era ebyo bakyayisa obadde ku national platform nga byolwanyisa era ng'obyogerako bubi kati bifuuse ebirungi abanasobola okuddamu ansi bajja kuba batonotono naye ng'obubaka buno buntwalire eri Waiza n'abalala. Waiza si gwe munene nnyo asinga ku balala betubadde nabo era abantu bangi bayise mu kusomozebwa okw'amaanyi kyakuyitamu bangi bafiiriddwa abantu baabwe bangi basibiddwa ne bavaayo nga balema bangi bintu bingi naye tebalina bakujja maloboozi gaabwe kulwanira kaadi. Ekirala abantu 10 baba abantu 2 si be bawanguza ekibiina era buyinza okukyanga abo bennyini boyogerako nti bandibadde bawangula nga babakutte bawambiddwa babuziddwawo then struggle begenda kuyimirira national unity platform ewava omukulembeze waliwo abalala nga 10 ensonga lwaki abantu abazze okwesimbawo ku kaadi emu babadde bawerera ddala tetugamba nti abo bonna babiri abatafunye kaadi bonna we bali bakuba nti kaadi baya muntu ki baya muntu omu n'obojjawo ono olwaleero tulina balidazi abalala bagenda okuddawo so ensonga nkulu nnyo abantu okuba nti bagitunuulira tuleme kugamba nti watali gundi zenyina okubaawo olutalo lunene lwakukyusa ggwanga era bona okyusa eggwanga emirimu gye mwagala mingi nnyo temusobola kugimalawo waliwo ledde egiriwo era nga abagirimu bajja kuba bagivuddemu nga badduse waliwo gigenda okuliyetingibwawo batugenda mu nsi empya kakati gwe simanyi nsi empya gy'opulaninga ogyagala oli kansala ogyagala ng'oli memba wa palamenti bw'otabadde memba wa palamenti obadde obeerawo otya era bw'onoobeera onooba okyusa ki mu sisitimu etali ntuufu. Mpozi ekirala ayogedde ku nsonga ya ISO ayogedde ku muntu n'agamba nti waliwo omu gwe bawadde kaadi naye nga wa ISO era nakakasa nti agenda kujja n'akatambi akapya kakwatagana ku muntu oyo. Kituufu nti ne wano mu kibiina kati mwe tuli ekya national unity platform kirimu bambega bangi nnyo okuleka gwe omu gw'omanyi era ne president juzi babadde agenda okugulawo ekitebe yiganga tebagamba tugenda Mbaale bennyini bwe yagamba ne bategeeza ab'omu gavumenti era gavumenti ne deployinga Mbaale yakakasa nti abantu abo bategerekese bulungi kati bambega babeeramu gavumenti esindika bambega baayo mu kibiina kya national unity platform lwaki kingo givuganya naye ate ne national unity platform naye bambega gavumenti yensonga lwaki bafuna information ne bakola ne beteekateeka ne bakola ebintu ebiri beyond ojjukira baalumba ekitebe kya nupu ne bakisalako ne batwala kompyuta n'ebintu ebirala bingi naye wakati nga babikwese naye ngeno president agamba nti kino kiri wano kino kiri wali kino kiri wali era tebalina kye baabikozesa bye batwala mitwe mikalu bye baali baagala byasigala ne bannyini byo kakati waliwo abantu be mujja okulaba ng'ensi ekyuse nga baali mu gavumenti naye nga ate ne mu national unity platform tebatudde ku ntebe ez'okumwanjo nga Bobi Wine alayira waliwo abantu abali mu gavumenti era nga bakolera bulungi gavumenti naye ng'ekyamazima be bamu kubayamba okutambuza national unity platform era nga boolaba abali mu national unity platform abajjawo message ne bagitwala mu gavumenti so tuli mu struggle tetuli mu lutalo lwa democracy nti ebibiina bivuganya nga kibeera mu Bungereza bwe kiri mu America temujja kukosa bukodyo nedda waliwo ebintu ojja kusanga omuntu omu nga gwolaba ntasaanidde naye nga ate alina ensonga emutambulirako ogwo gy'otasobola kumanya era nga tosobola kugifuna okitegedde nti ku ssaawa eno waliwo n'abasibe nga basibe babobiyanga gye bali naye nga ate akyasobola okutambulirako mu message etaasa ekibiina naye nga tali mukomera munda kubanga agimuwa akimanyi nti ono gwenjuwa waddala kaakati Waiza bw'obanga osobola okuvaayo n'okwata ebyama by'ekibiina n'obiteeka ku mmeeza tosobola kugenda kwemulugunya n'ogenda ku social media yodde ne president omugamba yakikaako ekimu abantu mwagatawo eno point nzimu kuginnyonnyola akatuulawa katuula ddi era kasalawo ddi akatuulako president Nyanzi kana Nobianiri ani abalala bayogeddawo ensi eddamu ekwesiga etya ajja kusiga bakola omulimu ogwekyewa naye ng'obwesigwa wennyini weegyemu obwesige kama